Tukwaniriza ku Bukedde TV ku macha galero wasotia. Tukwebaza okubeera ku Bukedde TV ngana mbemu ekyokola kyamaanyi. Mutuziza mu nyamanyi mu kanyomero kana ka Tolimwaavu mutwe gogwe mwavu 15 buli lunaku kagwa sawa 12. Nze Innocent Gusolwa tugenda maso n'ekigendererwa ekiruubirirwa kye tuyita goal. Njia chidengana toja genda mmaso nga toina goal kubanga toja kumanya otusewa obuzayochi watuse obatunatuka chechi bulamu nebilala chetu yita goal. Abantu biwe gomba biwe nyumirizamu boya galo kufana na babeda ne plan jibata kulaga kubata ambulida ebalaga nti owabye ovude kumulamua dakuchinu. Tunulira omuntu omusobozi omwatiikirivu omuyimbi munnabyabufuzi mu ofiisi omuntu yenna gw'olaba ng'ebintu bye bitambula ojja kukiyiga nti abeera ne pulaani kwatambulira era abeera ne sections ebintu eby'enjawulo mwaterereza. Twakkanya ku sections ez'enjawulo ng'amaka emirimu gyo n'embeera gy'osobola okusinkana n'abalala era bizinensi y'abagirowoleza emisomo gy'abagirowoleza obwo obufumbo bw'olaba bweyegomba babulowolereza era balina plan balina bingi bye bagumiikiriza bubeerewo balina bingi bye beefiiriza bibeerewo kubanga twakkanya nti olina okutambula ng'ekyo ky'oyagala obeere olina okwogera ng'ekyo olina okuba ng'oyambala ng'ekyo nga tutte eky'obufumbo ng'ekimu ku ebyo nti omufumbo alina bw'ayambala omufumbo alina by'ayogera omufumbo alina gy'agenda alina gy'atagenda omufumbo alina engeri gy'eyisaamu ng'afunye obuzibu omufumbo afuna obuzibu n'omulala naye okuzza jubiri myaka 25 kitegeeza waliwo byabadde asasulira waliwo byabadde bimunyiga waliwo byabadde agumiikiriza waliwo byabadde atereeza emisana n'ekiro kibayita nti agenda mu maaso era alina section ey'empisa empisa embi n'agenda ng'azikendeeza empisa ennungi n'azitereeza kikitegeeza okgenda mu maaso bw'obeera mu business okumanya buli lunaku bakasitoma bazze bameka nga babuuza kino si kirina kitegeezo kyabadde kibi enkya kankireete kitegeeza ogenze mu maaso okugenda mu maaso tekutera kulabika era nabona ekyokulabirako nti bw'oba ozimba ennyumba n'ogambako bataayi nti nzimba ne weyita ekiseera n'ojja ofuna obuzibu ne bajja ku site ne basanga ng'eri ku musingi bagenda baseka kubanga tebalabye ekyokola naye ekyokola kibeerawo kubanga ono musajja gwe musekerera nti ennyumba talina kyakoze ettaka aba yagulagule yakwata $30,000,000 n'agula ettaka bwe yavaawo n'afuna surveyor najja atunulira ettaka n'alikuba bwe yavaawo n'aleeta grader n'egyesendawo n'etereezaawo yaleeta inginiya n'akuba plan n'agitwala mu KCCA ne bajja approvinga ezo zonna sente basi mu musingi aguze siminti aguze emitayimbwa aleese abakozi $10,000,000 ziri mu ttaka awo gwe woogerega ne gwe weerabidde okutunuulira omusajja wajja agenda bw'otunye tegusulwa ng'asula mu luumu emu yeggulira alina kateni yokka n'omukeeka n'olyoka oseka nti bulijjo omulaba kwepanka ku TV talina kyayina tegusulwa ayinza okuba badde bamusuza busuza nga bamubuuka naye kati nga yeggulira kyentegeeza agenda mu maaso okugenda mu maaso okulaba oluvannyuma lwa bbanga ddene tunulira banno b'oli nabo b'olodde nabo nti gina mukwano gwange bamuyita mubuuke obadde naye ne bw'obeera naye emyaka 5 ddi lw'olaba nti mubuuka alabika yakuze nti yeeyongeddeko obuwanvu oba obutono oba nedda si kyangu kyakulaba wabula oyita emyaka 10-15 effekiti ogiraba nti mubuuka alabika akuze oba abaana be wali osinga oluvannyuma obalaba nga nabo bafuuse basajja bakulu bakazi bakulu n'okimanya nti tegusuulwa ndabika nkuze ne tosobola kiraba buli lunaku kyempita ekyo nti okugenda mu maaso waliwo ebintu bye tukola ebitonotono nga tugenda mu maaso naye nga tetubiraba bw'oba tobikola osigalira era oluvannyuma lw'emyaka 5-6 tolaba w'otuuse oli abadde abikola alaba w'atuuse ebintu ebitono ebyo bw'obikyusaamu n'ogamba nti kati nja kukeeranga sigenda kumalanga budde mu bintu bitanzimba
nje kwebakanga abo kyali nzo kukenga omutwe guli fresh nebirala bikuyamba kugenda mu maaso okwewala ebintu bikonaganya abantu nebirala ebintu bitono tono kituwogerako oyo omuntu gwola guwe simisa ngali clear headed nga byayogera bikwatagana tamala gabukako waya anyumya n'abantu bamweyona buli kimu ekikye bamukiriza bamukiririza era bintu bye bigenda mu maaso ojja kuyita omukisa oli wa dembe naye amazima wejjukiza ekintu eki kimu buli lwolaba omuntu akusinga kikirize era omwetegereze ng'osirise mu kimpowooze gwe kenyini mutima olina abantu b'omanyi mukola nabo mubeera nabo naye ng'olaba akusinga ebibye byanguwa Proti ajigula mukolo mulimu gwegumu agenda azimba mukolo mulimu gwegumu ayanjula kube mpeta ebintu bitambula oyinzo bitunulye mongeri ekisirani siganye obengeri yomukisa siganye nemba de nkusaba ekintu kimu wejukize ntite yazali bwabwatu nawo solo kubera bwoti oyo mwami obo mukyala gwenyumirizamu aina plan kwatambulira aine engeri gyayogeramu aine engeri gyayambalamu aine engeri gyakolamu ebintu bye aina lwaddayo eka aina addayo atya mpola mpola akulekawo era abaagenda kubanga ebintu gwe byobuusa amaaso weerabiralabira nnyo n'ekintu eky'omugaso okyerabira ye takyerabira akeera ekirowoozo kye bwe kizakikolerawo Step step zino zetugwa entono bakugambye sawa nya noja sawa tan ebye bitono tono bikujja kumulamwa abikusinga tunulire ebintu ebitono tono abatusinga byebatusinga ntitakola bilala byonna mukola business yemu mukola omulimu gwe kumu akola byokola naye abikola mu ngeri ya njawo ye difference ye nsonga lwaki akusinga ye nsonga lwaki jja kusigala nga akusinga bono batuweke mbye Bonoba tuwetunulide gwe bintu obikolo otya ebintu oza boza sorry tofa iyo ebintu obitwala mongeri ya rusago neye tabitwala mongeri ya rusago obuzibwe bujja yedukira yekubire nduru aina jadukira aina jalaka aina jaja magezi aina jakola me bintu bye gwe byotakola botyo bulikanaku ebimojja ku bantu okumongera yo tabikola ayongere ebyo bitono tono azimbe tafali limulimu limulimu chovola bakuleka ngabola bekizimbe kino tafali limulimu limulimu pake kizimbe ne kibera kiwanvu buli omu nakitenda nenga kya tafali limulimu lirigenda mu maaso abena ne plan empanvu byakola buli lunaku nga biddingana ekitono ku byetu akyogedde ko katugambe buli saawa 10 n'emu abakedde ngere ya mazedo okunaba n'okunywa kachayi alizo gendo kola ajukira baka customer ba client onuyangamba kino nja kuleta kino business ya jimanyi ajikuba budinda kubanga ajiwo budde gweto jiwo budde kwenkana iye ngabo ajiwa oba ekintu kyonna mulimo politics oba musoma oba muli mwe nabasomesa naye ateeka munyo budde aina plan ye sonda sente 10 mu myaka 5 agenda kufuna ekintu ekinene gwekyota sobola kola kubanga alabira mu maaso okulabira mu maaso kitegeeza nti okulaba kukisukka ku kyaleero okulegenda mu maaso kitegeeza enkya nakola ki oyo muntu gwolaba yaguze motoka ayaguze ploti ayafunye tushono okuddayo okusoma yabadde akirowoozaako iyo nsonga lwaki akulese ku mulimu ogwo yagenze okola omulala kubanga abadde yetegekera ave ku mulimu ogwo ekitegeeza empisa nti walobi abadde yefiiriza obadde ogenda mu dansi yetagenda obadde ogulesa ati nungi yetajigula aina bya abadde yefiiriza alyoka atuukirire kwekyo kati gwe oguyita mukisa si mukisa akusinga nnyo kubanga aina engeri gye yeeyisaamu alyoka afuna ekyo twakanye wano nti bw'oba toyagala mulimu gwagale nnyo Buli omulimu gwonna lw'oba togwagala gwagale nnyo. Kiki entegeeza nti bw'oba okola omulimu naye nga togwagala kati nze nkola wano ku TV. Singa mba saagala kukola ku TV oba wano saagala kukolawo nnina kugwagala nnyo nteekemu nnyo amaanyi
anjagala anegombe ajanzije wano. Lwakuba wano kati njagala wo. Era we nkolera. Bw'oba oli mufumbo, ng'obufumbo bwo tobwagala, bwagale nnyo. Weyise ng'omukazi gwe bawasa, bajja kujja bakukime, kubanga abakulaba wabweru, balaba ekifaananyi ekyo, kye baalyagadde obeere maama w'abaana. Bw'oba ttiimu y'omupiira, gy'osambiramu togyagala, gyagale nnyo, teeba goolo nnyingi, ezikwagala zijje zikukime. Gy'okoma obutaateeka mu maanyi, teryagenda kukima, teryagenda kujjawo mu mbeera eyo gy'olimu. Eyembeera bwebeera. Kaakati, abantu abatusinga emirundi egisinga bakola plan. Plani ebatwala mu maaso. Beekolamu omulimu. Nti kubanga bw'ofuna ekizibu, setback, ekimu kibasinga okuŋŋamba nti innocent tugezaako n'ebintu biganye. Ye, ebintu bikyagaanye. Ne nange nkugamba nti ekkubo liri mu kugezaako. Okutuula obutuuzi n'otandika okukaaba, tewali kkubo ligenda kutwala mu maaso. Ekkubo lyonna liri mu kugezaako. Ogezezzaako nnyo siganye. Ne bangi bagezezzaako. Era amazima bw'oba tolimba ng'ogezaako. Era ng'okyusakyusaamu. Ng'osaba ne Mukama Katonda yakutonda. Amazima gali nti ogenda kwasa. Tebakwasa buli lunaku. Gubanga mupiira bwe twagwogerako. Babamba abateebi ne gugwa 0-0. Tekitegeeza nti abateebi obwedda tebakuba mipiira kwolekera goal. Nedda. Obwedda bagikuba ne goal ne zigaana. Tekitegeeza nti enkeera tebateebe. Abateebi bakayingo ab'omupiira walulwa mali emipiira 8 tateebye. Ne tekimumala mu maanyi akomawo n'addamu n'alumba asobola okubanga ateeba. Ekirala. Ekintu bwe kiba kibaddewo nga kinene nnyo kibaddewo. Siganye kibaddewo. Ne kitegeeza ki? Twakanya nti okufuna ky'oyagala lugendo. Bw'oba oli mu lugendo n'otuuka mu makkati ng'olugendo omuti gugudde mu kkubo. Oba oluguudo, olutindo, lubomose. Oba ekintu kyonna kibaddewo mu kkubo. Oba omupiira gufudde ogw'emmotoka. Kitegeeza ki nti odde yeeka? Kitegeeza nti otuulawo okaabe? Nedda kitegeeza oyina gy'olaga. Oluguudo bwe luba lukutuse, kitegeeza kunoonya luguudo lulala lukutwala ku ekyo ky'oyagala okufuna. Tekitegeeza kukaaba. Tekitegeeza kugamba nti gwe oleka ekisiraamu. Tulekera awo okweyitira ekisiraani ffe bennyini n'ogamba ebyange nga bw'obimanyi era namanyirawo. Era olwatuse mu kkubo omupiira ne gufa. Era gw'obyeyitira. Kubanga ebyo by'ogamba byolowooza ng'ebizibu abo biweegomba bayise mu nkumu era bakyabisenkana. Oyo gw'oli naye n'enkeera banki ejja okukima enjuuye naye takaaba ali mu kutetenkanya mbaweeyoko ekitundu nkolebwe nti. Abo b'olaba beweegomba nabo y'embeera y'emu. Y'enjawulo yokka. Nti oyina kukyusa ofune ogende mu direction. Mu luguudo olulala olunaakutuusa gy'olaga. Gabanga magye, gaba ne plan A, plan B, plan C, nga mulimu ne plan y'okudduka, bwe biba biremye. Tekitegeeza nti olutalo baba baluvuddeko. Abeweegomba balemesebwa nnyo. Babasimbira nnyo kuuli. Babawakanya nnyo. Balina okusoomozebwa kw'otalabanga. Ne bangumya mutwe y'engeri yokka lwaki gw'obeegomba bangumya mutwe. Tebali bulungi nga bw'olowooza nti muswetwe. Ebyo tuli bifuna mu ggulu. Ensi ya nnaku. Ensi ya kusimbira kuuli. Ensi ya kulemerako. Ne beweegomba bali ku nkato. Buzo omuntu yino w'amaanyi. Beweegomba nabo bwe buzibu bwe baliko. Emiziziko mingi. Plani zaabwe baziremesa. Buli kimu kyonna. Ne bongeramu amaanyi mu ebyo bye bakola. Birala babyesonyiwa. Ebinyiga ebirala baguma. Ne basigala nga bagenda mu maaso. Ne bawogera n'abo bataali ogende nabo ku lw'okwagala bagende mu maaso. Nga bonna oba mu bufumbo bwo. Olw'oba oyagala b'otayagala naye obikkako n'ogenda mu maaso. Tugenda kuma wano leero mu kanyumiro kano akatolimwavu mutwe gwe mwavu mbaagaliza olunaku olulungi.